kubagamba twagala kumuhandi ngova to police by the way. Kakati tuli wano ndi wano ku police ndinako ekitongole kye bayita Uganet. Ekyo kye kitongole ekyabakyala abalwanirira abawala n'abakyala ababanga batuusibwako obulumi gender based violence. Bwe twawulira omulanga ogwakubwa ku katambi kano akabadde keetooloola k'omuwala we bayita Stella Nandawula ne tusitukiramu kubanga ekintu kyali kibi nnyo omuwala yeetaaga rescue. Nze kutandika nali sikiriza nti ekyo kintu kituufu nti Brian White ayinza kukwata omuwala amutereke mu nyumba omwo akole ebyo byonna omuwala by'abadde agamba. Naye ekituufu kyo kiri twakizudde nti kituufu kubanga ekitongole kino ekya Uganet njagala kukyebaza nnyo abakazi bano be mulaba omukyala babweteera mwagala tubogera mangu bamu omukyala rona babweteera na ne Dora Kicuncu basitukiddemu bawulira omulanga nze matembe gwe nakubye nenoonya baminisita teri gwe nafunyeko essimu zaabwe tezifunika n'abaana abakyala ne basitukiramu ne bagamba oba kufa bufe katpruvinge oba daladala kituufu omuwala byayogera bituufu kwali atali wa Brian White bavuga ne bagenda ne batuukayo wa Brian White tekyabadde ize kubanga wa Brian White bamugaadinga nga president osangawo presidential protection guard yegaadingawo wali sibyakusaaga omukyalo najja kubanyonyola bulungi basooka ne bagaana okubagulira naye bagenda ne poliisi balina okutuuka ku high powers eri poliisi ne bagenda nayo ne bajjayo omuwala kyenjagala mwe mutegeere kati nti kituufu omuwala Stella Nandawula abadde wani wa Brian White ne Brian White abaddeyo era abadde amuganidde okufuluma naye engeri gye bano babadde ba determined ne police determined bakuba ku head office eyo ebintu bikwatagana kirabika Brian White amani ayina gayitiridde simanyo bagajjawa naye babadde balina okuba nga bacommunicatinga banange ebintu nga biganye era newe twegwerera kati engoye z'omuwala zikyaliyo era nze njagala kusaba poliisi oba ngisabire wano ku mawuliro oba ngisabire wali bagende bajyeyo engoye z'omuwala kuba kati ye talina kyayambala ne Uganet yamuleese nemutwala ku sheruta ne bamusuza enaku kati zibadde bbiri kati poliisi netuyita omuwala bamutwale ku wa dokita era kati bali eyo bamukebera wa medical kubanga balina okufuna medical evidence balabe ebiki ebituuse ku muwala naye abadde akyali traumatized nga ne bagamba dokita yagambye wasoose w'emulago nti omuwala ali traumatized tebamuteeka mu bibuuzo tajja kubanga bibanga bikujjukiza n'ebirala ebibaddewo naye nze ekikulu kye njagala mugende nakyo ng'amawulire nga temumbuuza ebirala bingi bye ntamanyi ekikulu kiri ekituufu omuwala abadde wa Brian White.